Abooluganda mukama yeebazibwe. Nebaza mukama olw'ekisa kyampadde okuddamu okuyimirira ku kituuti kya UCC oluvannyuma lw'emyaka ndoza ng'esatu oba ena. Naye nebaza mukama olw'ekiseera kino. Abasinga beebuuza, y'ani ono? Ndi mwana wa mu nnyumba. Okuviira ddala ndoza UCC we yabeerawo paka n'olwaleero. Tutandika okubeera mu chaachi nga famire. Mpozi ndi mwana wa musanvu mu famire ya Zaake. Bwe njogera famire ya Zaake, mwe muli Pastor Joshua Serufsa Zaake, mwe muli Dr. Serumaga naye, mwe muli ne Dr. Kasoma Paulo. Abo ndoza bo mubamanyi. Kwaba abasatu, kwongerako abalala babiri, omukulu sister waffe bamuyita Christine Zaake, nze Solome Zaake, waliyo n'omulala nzirako gwe bayita Margaret Zaake. That is our family. Nnoonya we ntandikira kuba obujulizi buwanvu bwa myaka egisukka mu abiri okutuuka wano we tuli, naye Mukama agenda kumpa ekisa. Ndi musomesa by profession owa secondary and a head teacher, a director, as well as a public servant because I work in the government aided school currently. Nebaza Mukama olw'ekisa kyampadde. Mbagambye okuviira ddala UCC we yabeerawo, natandikira mu Sunday school. Ndoza nze nagenda okuva mu Sunday school nga ndi mu senior four. Ba Mrs. Nyanzi and other elders, they still remember me today. Mrs. Nyanzi ya champita Kasolome, because that was the time we twabeerera mu Sunday school, twaweerezanga mu Sunday school, and that is the name that was common, Kasolome, because of the size and the age. Nene waza Mukama ntolwaleero, ndoza ndi Kisolome. Mukama yeebazibwe. Nebaza Mukama nti alina w'atutuusizza. Nebaza Mukama nze ng'omu alina w'antutte. Nebaza Mukama olw'obulamu bwange. Ndoza kantandikire ku bulamu bw'okuva mu Sunday school okujja mu church. Mbagambye nze nalwa mu Sunday school under my instructor yayitibwanga Narada Justin. Narada Justin mwogerako kubanga yatuwanga omukono ogwa ddyo mu byonna bye tuyiseemu. Mbava nakajja mu church, that is around 16 years old, there is akasaale, njja kayita akasaale, I got pregnant and produced a daughter. I remember I engaged my pastor, who is Bishop Senfu Mastil, and we prayed. I apologized to the church. Ng'omuntu eyali akulidde mu church, nagumira embeera, nabeerawo, omwana namuzaala, yabeerawo, era naye mu church mwali, era muweereza. Olwaleero she's 25 years old. Naye nebaza Mukama nti mu mbeera eyo yonna twagiyitamu n'omusumba wange, kubanga buli mbeera yonna yagimanyanga. Era omwana ne we yaweza omwaka nga gumu n'ekitundu, I went back to school. I went to a school ba proprietor abaali ba church eno. It used to be called Highway College Makerere. That is where I went for senior five. Tebyali byangu ebyokuddayo ngeri abazadde bubamanyi baali banyize. They couldn't allow me to go back to a big school where I was in O level. Kati mu kuyiiya ennyo n'okusomola okuba nakwagala nnyo, nzijukira ssente ze nasooka okutwala ku highway nazijja ku sister wange omuto. By then yali agenda mu senior five ku Chitante Hill School. Kati baazimuwa ng'agenda ku registeringa na kugula katabo. Ne mugamba sooka ozimpe. We yazimpa nze ne ngenda ku highway ne nkola ki? Ne nsasula admission. So to come back home, I brought an admission letter nti nali nfunye ekifo nga nzirayo kusoma senior five. Kati taata wange yalinga musajja musirise nnyo. N'antunuulira bw'ati, nanga nsoma ekyo ky'oyagala?
Mugamba tata chenjagala, I want to go back to school. Lwansonga. Omwana ono gwenzadde, ndabikanga nina omukolaki, omulabirira. Kati ate bwe siddayo ku ssomero, sirabawo future yakulabirira ki? Mwana ono. Tata wange yatwala ekiseera nga tannanziramu. Naye nze nakwatanga ebitabo kuba mama wange yaliwo ewaka ng'omwana mmulekawo. Ne nkwata ebitabo byange ne ngenda wa. It is a short distance, Highway College eri wali ku Full Gospel. Nga ntambula ne nkola ki? Ne ngenda ne nsoma. Waddaaki? Nakomawo ne ntandika okusaba fiizi. Tata wange Mukama n'amuwa ekisa n'asasula ki? Fiizi. Naye nzijukira we nagenda ku Highway. Nasangayo Elder Luzinda. So wali ninawe mulabyeko. Nzijukira omusanga mu ofiisi ye. Ne mugamba nzize okusoma naye ssente ze nnina zaaki? Za admission zokka kubanga fiizi simanyi we zigenda kukola ki? Kuva. But Elder Luzinda was a very kind man. Nangamba Mukama abisobola era ne bampa ne ngenda ne ntandika okusoma. Mukama atuwadde ekisanga famire nti bonna oba ffenna atusomesezza era wakati mu mbeera n'atuwa ekirabo ky'amagezi. I would say that. Nti nasomera taamu emu ku Highway mu senior 5 and I got the 12 points. Omuntu abadde waka for the 2 years who stopped some 2 years ago. But I got the 12 points and I was almost the best learner they had by then. And I was promoted to senior 6. Went to Nengenda Maso, Umwako Gwebuzo Biatu Remilundi Ebili Mumachi, Nemu November. Nefe tuwa tulam November kwa bali bache nyinga system, okuva mbiyo kole buzo Mumachi. I think it was 98 there. Ne wazamu kama kusenta kwe tuwa tuli da techako mocho. Era imagined one of the best female students at the center. Bwentyo nali nina okugenda ku university. Ku university, sente nga nazo tezikola ki? Teziriiwo. Ebiseera ebyo tata yali a retiring, nze nga takyakola. Jjukira nina n'omugugu gw'omwana atuuse naye okukola ki? Okusoma. Naye Mukama mu kiseera kyonna, kubanga twabeeranga mu fellowship ku Highway College, pastor used to come plus other ministers. Naye nga batuzaamu amaanyi nti musome kubanga ekijja omwaka oguddako tokikola ki? Tokimanyi era bwe kito bwe kyali. Nebaza Katonda nti we have cousins in America and other areas. But one of them that very year came to Uganda. And when he came, he had to come to our home to visit tata waffe. Kuba yali omu ku batata be abasigaddewo ng'abalala bakoze eki? Bafudde. So when he came, bweyajja yabuuza tata nkukolere ki? Because he wanted to take him to America, but the man was too old. N'agamba nze sikyayagala byakulinnya nnyonyi. Kati nze ne mugamba, nze Joshua njagala, he's by the name of Joshua. Mugamba nze Joshua njagala, naye n'akamala senior 6. Kati Joshua ngamba wakubwe akamala senior 6 nga tolina qualification, kutwale kuki? Kati mugamba naye nze tontwala. Ky'oba onkolera kiri kimu, mpeerera ku university, ku private. Ewe oza basasulanga mmeka? Ne ntandika okuba amasimu mbuuze, butuufu basasula mmeka? Nebaza Mukama nti okusinziira ku mbeera eyaliwo by then, mu butuufu muzeeyi ssente yali tazikola ki? Katazirina. Naye yakozesa Joshua. Joshua yaŋŋamba nti gulawo account, by then it was Stanbic Bank. Nenzigulawo akawunti era buli semista Joshua yateekangako ssente eza school fees zange okusobola okusoma ku ki? Ku university. Nebaza Mukama nti out of the university, that is after the 3 years malako, naye emirimu nga nagyo gyakunoonya wadde gya busomesa. All along ndi mukyala mukozi nti ne ku vacation nanoonyanga amasomero ne nkola ki? Ne nsomesa nga ngezaako okulaba nti I can provide for the young girl who was at home. Era Mukama n'annyamba nti we nasomeranga ku university, ku fees ze bampeerezanga, kwe nasalawo ne mpeerera n'omuto nga tugenda aba. Ye ng'asomera wali ku School of Education wansi kwako ka nursery, nze ne ndyoka mbungeeta university yonna kubanga ffe ab'omu education twagendanga mu buli faculty okugenda okusoma everywhere. Abasomesa abayise mu university ky'omukimanyi tusomera ku veti ne tusomera wa all faculties. Kati nga nina okwata obudde ku mukaaga kitundu nzije nno n'omuto ono muzze wa maama ate nze nzireyo ate nga oluusi ne lectures za ssaawa 7 toyina budde.
Ne mukama ngambera ngolusi bamuwa ku bumere bwabo bebayita abadde kea ugenda okutuuka nti ah tumuwadde ku mmere bwato ne tusurvivinga yasomerawo mwaka gumu mukama taata we n'amukomyawo gye tuli kuba ye yali ku university by then n'amala okusoma tetwaddamu muwuliza kati ntuuka ku university tuddamu omuwuliza akomawo atunoonyaako kuba yali akimanyi nti alina omwana gwalese eki emabega. So twebaza Katonda nti bwe yakomawo ate ye yalina kirowoozo kya kutwala mwana we. So ku mwaka ena she was now 4 years najja ewaka n'agamba muzeeyi nti asaba atwale ki omwana amusomese. Of course ng'abazeeyi nange siina income nali nina okukkiriza nti please omwana ki wuuyo. Kaakati it was my first time to reach Mbarara town. Nali sikurosingangako from Masaka kweyongerayo kuba for them they are coming from that side. So angamba nti I'm leaving transport tam wenetandika leeta omwana musomero wait. By then baliitanga Mbarara International Windows. I think it still exists. Kati nkwata omwana ne mama wange yali takikoze eki takyagadde. Nagamba however much siraba nsonga etuweesaayo omwana ono omwana tusobola omukola ki omulabirira. So it was so puzzling sikola nsoma fine nfisaako obusente obutono mwe bampanga tuition naye ate saagala kwetikka nnyo mugugu gwaki gwa mwana mama wange ngamba to omwana tomuwaayo ne ngamba nedda omwana nina omuwaayo kangume nange omwana mwagane ka tumukole ki tumuweeyo naye twalinya bbaasi okuva e Kampala paka Mbarara omwana yakaaba ne tutuuka e Mbarara mu barracks mwe yali akola omwana yakaaba ne tusula mu barracks enkeera ne tutwala omwana ku ssomero omwana n'akaaba omwana n'agaana okulya naye nga nasibye omutima nti omwana nina omulekawa ewaabwe nebaza mukama nti we nali nkomawo amaziga ng'omuzadde nago ne gakola ki ne gatandika ne nkaaba okuva e Mbarara mu bbaasi paka Kampala naye nebaza mukama ti wakati mu mbeera namusabanga nti mukama nyamba nfune omulimu ndabirire ki omwana wange. I want to thank God ti after the 3 years of the university God gave me the strength. I got the first job and in fact, it was over the radio. Netugende Gomba. I went with my daughter. Reaching Gomba standards. Ngamutufu sisobola kutwala mwana ava mu international windows kumuteka mu somero lyawa lye Gomba. My brother, Dr. Kasoma, used to stay in Masaka by then. So I decided to move from Gomba to Masaka with my daughter. Nemusabanga mwanyina zenti, please. Let me leave this daughter of mine here and I go and work. I'll be sending the fees and when holiday comes, I'll be picking her. Abooluganda tekyakola. Munaku bbiri. Kasoma nkubira essimu nti Salome, tata w'omwana yamunonye. Ngamba yee, how did tata w'omwana know nti omwana ali Masaka? Secondly, yandikubidde nze naye so si gwe. But as soon as I left, Dr. Kasoma got the phone and called the man. Your daughter is here and please come and pick it up. So it really made me sad. My own brother, never sala wo kunkola chino. Then woman, okay, sinacha kola. But let me work hard. I'll make sure I get back my daughter. Never zamu kama antimutufu, nagende gomba na kola yendo za tamu bidi. They had promised us a lot, but it was not there. So I decided to come back to Kampala. Ne gomba je nali, je nafuna ba kolegi, na ba bali ba kava kusomero. Kachwa muku bo, ba muitango Okelo. Okelo, akoma we Kampala, ba mukwa ase somero. Somero lidi ku Gayaza Road. Kati, ankubile simu, muga manti nange gubomba navuddeyo, kubanga insasula tekola ki, sinunji. So when I came, I went to see where Okelo was calling me to come and work. Netugendo tukao, ngabantu abaliyo, mbutufu abana abaliyo.
They are less than 20 in a school. Na yoro kubana leri nkoye yo. Na mugambe okero. Tukole. Akatono director kana tuwanga. Ketuna sharinga. Other than okubere eri ewala atenga. Nokusasula tebakola chi? Tebasasula. Nebaza mukama nti alina engeri gyakola ebintu bye. It came like a blessing in a disguise. Kubanga esomero eryo today, that is the Chitagobwa High School, where I work as the head teacher, one of the directors, and that is the very school. Njaga okwebaza Katonda nti wakati mu mbeera y'okukola nga ne ssente tezirimu naye eyali director mu biseera ebyo yalina vocational school awe Maganjo. It is still there. That is the ICAM. Kati nabanga atuyamba n'asasula abasomesa. Kati okero era Katonda alina engeri gy'agaana akusinkanya omuntu asobole okuwa ekkubo. Okero ye olw'okuba yali muvubuka yalabanga ano tewali ki future. Okero kye yakola bwe baamuweereza ssente asasula abasomesa n'ezange yakambula nazo yatikka kiro tugende okera ku makyanga okero yakoze ki yagenze. Kati nze jukira mu busomesa nakamalamu emyaka ki guno guba gwakubiri. Kati director anoonya omuntu akolanga head teacher takola ki? Tamulaba. Ampita angama nesala mwamanyi ogenda avuga ekintu. That is the language we use with colleagues. Ogenda avuga ekintu. Ne mugamba two year experience cannot head a school that has both O level and A level centers. Kye nsobola okukolera kubeererawo nga bw'onoonya omuntu alina ki? Experience. Those were my words. Nangamba ojja kikola osaaga. Navuga emmotoka ye nakola ki? Nagenda. Naye nga mukyalo gyandeka ajjukira nze nkulidde wano mu kikoni. Ngezeeko egomba fine naye egomba twalinga mu ssomero. Kati ate eri gyantutte kyalo se community school. Kwegamba nyingidde mu kyalo kye sitegeera naye nga te nnina okukola. Mukama yali nange abooluganda. Omwaka ogwaddako nawandiika abaana abasukka ebisatu. Bonna nga bazze kubanga baafunye head teacher abategeera. Naye ng'abategeera sibaddeeko mu kyalo. Saatambulako bino bya dot don't nnoonya abaana. Naye Mukama yabakola ki? Yabaleeta. Director agenda okuddamu okunkubira essimu ng'amuwulira nti mpandisa abaana 23. Gamba kiri kitya? Kitya? Wabajeewa? Konze nange simanyi. Naye yali yayisaamu drive just. Chitagobwa High School and the new administration, bichi bichi. Katonda n'abakunganya n'abakola ki? N'abatuleetera. Kati mukyo ne tutandika okunoonyanga abaana emyaka egyaddako, Mukama mutuufu n'atukola ki? N'atuyimusa. Nkijjawo okuteekinga over era nagaye nti Katonda alina w'ateme ekkubo lye mpola mpola. Ekiseera kituuka banyini bizimbe omu ku bba akola ki? Afa. Kati director wange yagamba ayagala concentratinga ku vocation school ye eri e Maganjo akooye okujjanga wa Ekitagobwa. Kati Solomon asigaddewo ye head teacher fine. Nangamba naye Solomon omanyi ne ku ntandikwa we nali nkuwa obwa headship wakaayana. Kati ne ku luno nze nvaamu kati n'ekintu kitwale mu maaso. Muganze munanga I can't run a school without a director. Ojja kikola kubanga nze okutandika ne next year siriiwo. Endowooza asaaga. Nagenda okulaba nga withdrawing mpola paka we yakola ki? We yava mu kintu. Awo gamba nti Solomon akitandika. Solomon akitandika naye nga olwedda akibaddemu naye ku luno akitandika nga ye tekyaliyo muntu mabega we gwaddukirako ng'ani? Na director. Ndowooza zaali nga bbiri. 2008, 2007, around there. Naye nebaza Mukama nti atutambuzizza mpaka olwaleero Kitagobwa High School is standing. N'ebirungi byonna Mukama byatuwadde bijje mu Kitagobwa High School. Kati before the COVID abadde mu 2019, what I want to bring out is the government job now. Kubamba gambia I'm a civil servant as well. Kati 2018, 2017, baisa kalango bagala basomesa mu government. Echo nali na chia ya nilada. Nga nkoyo kola mu private. Despite the fact that is a chenko la change, na yenga ze mpuli la nino kola mu chi,
mu government. Nensabanga mukama ku prayer requests zange buli mwaka kyabeerangako. I want to join the government payroll. I want to join the government payroll. Mukama nakireeta. Bwebalanga abasomesa nateekayo. Naye nga bulijjo mubimanyi nti si byangu ebya gavumenti. Engamba, for the sake, let me also hand in. Nempayo ki? Empapula. Naye nebaza mukama nti nali natandika okuvaawoko ku high school nga nkiwulira nti nnina okweyongerayo. Kati nga natandika okusomesa ku Luwere SS nga private teacher because Luwere SS is a government aided school. So, mba ndi ku Luwere SS mbulira head teacher. Bonga abali mu government nalabye advert naye mpulira neetaaga okukola ki okujoininga government. Si byangu nti nange munnange mbimanyi si byangu naye onnyambye otya. Abooluganda mukama yakozesa omusajja oli era olwaleero ndi ku payroll ya government. Kati ne mpulira nga nnina okwebaza nti obujulizi mu butuufu tulwawo bbowa. Era ebiseera ebisinga tweganya wano tuba tukisaba tugamba mukama kuno bwona okimpa ngenda kuweera obujulizi era kyo ekyakwe bwali omu ku bweyamu bwange nti bw'olimpa government payroll nja kukola ki nja kuweera obujulizi naye ekyamazima emyaka ebiri down the road payroll nagifuna naye ng'obujulizi mbadde sifunanga mukisa bukola ki kububuwa era nebaza mukama nti ampadde omukisa okusobola okukola ki okubuwa back on the work. This is a word of encouragement. Nti wakati mumbera ngeranga tusaba Katonda nga bishop bwagambye ti there is always a chance for everyone. Likewise, I would believe all of these have been chances that God has been presenting on my table. Sijja kugamba nti mbadde nsaba nnyo. Sijja kugamba nti ndi musibi bulungi kuba n'omubiri ogulaba guyinza okuba si musibi. Naye mukama akukola ki akubeererawo wakati nga nkomekereza nsaba mukama abawe omukisa nti ku bino ebintu bye ndowoozezza nti w'obirowoozaako ng'ogenda kukola mukama naye akubeererawo. One of them is to believe in yourself. Jukira nkugambye nze buli director bwe yaŋŋamba nga kutwala ku leve eddako nga mugamba ekyo sikikola ki sikisobola. I don't have the experience. I cannot. Naye nga mukama ateekawo omukono ogukola ki ogukuwanirira. Kati nsaba mukama akuwa amaanyi okwebilivingiramu nti nange nkola ki nkisobola. Apart from believing in yourself, try to be complete. Beera gwe mwenyini ajjudde mu gwe nti ddala mutuufu wemba nina skill ya tailoring, can I do the work? Wemba nga nina skill ya carpentry, can I present my work? Then independence. Some of the decisions we make depend on other people. But I want to tell you that as a person, you have to make your own independent decisions. Echidala, be persistent. Lemerako. Kubanga sengate kwali kulemerako. Sandize yokusoma. Ngelaba wala abalala bonna. Webandiba dentu womalo kuzala. Nobody cares about the next step. Na yoro kubanga nalemerako. Umzade yagenda okwesa nganga admission ye muli kuchi. Kumeza, kitegeeza nalemerako obulemezi nti nze kino kyenkola ki kyenjagala. Era wakati mu kyo naye yali alina okukola ki yali alina okukola asobole okunzizaayo ku ssomero. Then remain a learner. Sigala omuntu ayiga okuyita mu ki mu balala. And then please gather the courage just as the Bible says in Joshua 1 verse 6 that please encourage yourself in all whatever you do, that please, I can do this, I can do that. And in so doing, God will always provide the power, the grace to help you do that thing that you're supposed to do. And then, do not wait to start. If it means starting up the business, and you already have the proposal, Abooluganda, start there and then. Rachi ntandikide wansi ku LF, okubanga obujulizi bwange obadebu ino kolachi, okutandikide osobole okuntegeera, na wawentuuse okuvira ddala eri wansi gye mbadde nva. Omwana gwe njogerako alina emyaka 25 mu church abeeramu leero taliiwo kuba yagenze kukola. But I want to thank you people. Tuwe nava bwe namujja embalala kano neerabiddeko kabagamba.
omwana namutwala Gayaza Junior School. Ogenda kumbuza senta mangu waliozije wajukira mbagambye nakomye bagamba nga wa top class ndaye bamtasomye top agenze mupi 1 kati abatu kampi 3 omwana yagana okubera embalala bandi awo nga bankubira simu naka je kitagobwa edi teacher afune mitwalo 10 naye nge somero yagala twala mu omwana basasule mitwalo 5. So fune simu omwana yagana okuva ku somero go and pick your daughter. Ngero omuntu yenna anyize twala omwana wo, after all she doesn't even want me. Kisekingi nekwata omwana wange ne mujje embalala ne muze kitagobwa we nali nfunye akarumu wembeera kati mukama alina abantu bakuleetera mubasomesa beyandeetera ekitagobwa mwe mwali omwami omu eyali relative wa head teacher wa Gayaza Junior School. Omwana wange yayingira Gayaza Junior School mu taamu ya kubiri, second term of P3. Yet you know those schools do not admit people in the middle of the year. Naye mukama yamuleeta ne tusaba admission ne batuwa bank slip ya mitwalaga. Naye nga somo wabwe yali akuteko ku mitwala 5 neze nfuna gira emitwalo 10 ki omwezi. Naye kyekugambye nti take the courage. I remember I called Sister Jazz. Nabagambye Sister Jazz ye yali pastor wange mu Sunday school mu biseera ebyo. So I called Auntie Jazz. We used to call her Auntie Jazz. Nimuga Auntie Jazz, omwana amuwadde ekife Gayaza. Naye bank slip erike mitwalo emeka? 5. I remember I came to church here to meet her with a bank slip. Netutula ali mu together pastor's office. Nangamba tukirize Katonda. Emitwalo 5 gigenda kola ki? Kulabika. Naye nga gye kifo tetukola ki? Tetulabayo. Ojja kungamba kugwa ina baganda baabo bonna. Aboluganda kucha sente. Aboluganda kucha sente. Temubeeramu wa Luganda. Buno buvunaanyizibwa bubwa bubwo era nga buli ku shoulders zo. Nafukamira n'omwana wange Auntie Jazz nakola ki? Natusabira. Nagatukirize Katonda sente zijja kulabika. Olwo nfunye okubuusabuusa nfunye bank slip ezo 2. 1 waliwo essomero nga liri awo e Bwayise. Ove Bwayise okudda ku 2. Balitanga, forgetting the name because it no longer exists. Nayo nagenda wo nensaba ki? Bank slip. Kati ye yaabwe nga ya mitwalo 2-3. Naye ng'omutima gwagala wa? Gayaza. Abooluganda omusajja yakuba essimu nga Yesu antanzijja omwana wange embalala kubanga aganyeeyo ye musajja eyatoola ssente omwana agende Gayaza Junior School. Amina. Ne nebaza mukama gwe twajoininga the struggle continued kubanga teyali nti wasasula taamu ate tajja kusasula kati mukama ye nasigala nga agabirira nga lwe yekyanze n'agamba leero sirina fiizi zammwe zenga ezange zikola ki ziri ready. Nebaza mukama nti n'omwana yamuwa amagezi asomye bulungi ne tuva Gayaza ne tugenda King's College on merit. The girl joined King's College Budo where she started from senior 1 up to senior 6. Today she's an engineer by profession. She did quantity surveying. And I thank God. Ntinewa ya Budo ya joining a university on merit. Irabada Sulamu CCE over the Twitter complex hall. She's not around, but it would be very good if she was around because she was my strength of hardworking and she's still my strength. Kubanga we mutunulako, I really just see the glory of the Lord in our lives. I thank God for that. Mukama abawo mukisa. Mukama yebazibwe nnyo. Ogambye oli muganda wa Dr. Serumaga. Esebo. Muganda wa Dr. Kasoma. Esebo. Muganda wa Pastor Joshua Zake. Esebo. N'okola bw'otyo. Esebo. Zemba ndowooza mba sikyakola awo. Mba mpeereza buweereza bo baba balaba nga mpeereza. Bannange. Bwe mbadde njogera nkugambye emirundi ebiri nti kukya ssente buli omu ne famire ye. Abasajja bano beetowaze nnyo. Beetowaze nnyo bannaye. Waliwo atamanyi Dr. Serumaga. Waliwo atamanyi mukyala Kasoma, bba mukyala Kasoma. Waliwo atamanyi Musumba Zake. Sebo, I want to thank God kubanga wakati mumbeera nabo balina kye bakoze ku bulamu bwaffe ne muwala wange amina lwansonga
tuwadenga nakujide yembera yanzijamu chenalisisubira ti these people have been there from the very start tibona umwana yali waka ewaffe ewa mama ne tata ebiseera ebyo Pastor Joshua was home, Dr. Selmaga was home, but the only person who was working was Dr. Kasoma. Why mukuru wafe na yabasigadde bali batandika butandisa okukola. For example, Pastor Joshua was just beginning to work and the doctor was still in school. Nafa abasigadde nga tukyali mu ssomero. Kati era sente tezakola ki? Tezaliwo. Naye nebaza Mukama nti abakozesezza kubanga bwe kuba kumukyalira ku masomero gy'abadde. These people have always been there. Kumusabira, kumubeera naye kubanga olw'olumu mu holidays. Abaddenga abeerako ewa doctor, abeerako ewa pastor, bonna nga bamwagadde ng'omwana owaabwe. To the extent nti ffe tetukyamuyita linnya, tumuyita mwana wa jjajja kubanga akulidde mu ki? Banaye tukubire ssenga wa Victor mu ngalo. Webale nnyo, webalire ddala.